kenzo ye muimbi ngane bwaba imbi ebita nyuma bilino kunnyumira lwampaka era ne mumpaka za grammy ngenda kumulonda ne edi mwana wera bidde mangu aga maziga gokabesa wazino gakabo tambulira munziga za kabi osobola okulinnyonyinyu woya galide obwo busajja bwali rudda wa mukasera kabingo oli mumbi ngabo afuna akasoluna kuluba luwedde bwali rudda wa lema kwera bila lema kuogera bintu sawa zino binyiza batuze nje gwanga liri bulungi abana tuchimanyi bafa kale gwe bakugezaamu okutta ne abalala baba tatula abana bali mu makomera nze ngambo osobola okusirika noyimba gwaka nyinyi oli brandi aba basajja tebalina kye bali joli osobola okuyimba nga bintu tobitaddemu omusajja gwokuba ye yakujja ku zero aba basajja bakozesa essaawa zino kuba ekyabwe kiyitawo ekyokuba Bobby ne bwe naali baddenze nga nze Bobby sinza kubeereramu ng'olina busajja.